mwabale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle. Nze segawa muli shidi. Mbagala nnyo na gye musinziira okubanga mugoberera. Waliwo omuwala yagenze maso n'okubanga akola akatambi ku TikTok okwo. Ng'alaga ng'ensenene we zirimu eddagala eryamuletedde okuluma omutwe oba mu bufunze okulwala. Tire busega nga nsanga ensenene nyingi. Ensenene ng'ekikopo kya 15. Nga ntuuka ku mwami, omwami ng'agamba yajja ati, "Jankuguza ensenene, nze nnina ensenene tiziwunya." Oze kale ekikopo kyameka nti jati otwala bimeka ko nze njagala ebikopo nga bino oba bitaano nti ngenda kuguza ku 14. Kakati munaye wempulireza 14 nga ngamba wenva kwono nga nnina ekikyamu kuba abalala ekikopo nga bakitunda 15. Nga ngamba ye zino ziri fresh. Twala ensenene waka nga nsiika nga nsiika nsiika nga ndya. Namala okulya ensenene bana mwe nasesema. Nasesema kata nsesema n'ebyenda ne ngamba yiyi buzibu ki. Kati kumakya ne mpakingako ne ntwalirako bannange ku mulimu. Abaana baamala okulya ensenene basesema. Emitwe ne gituluma. Abaana ne basesema ne ngamba leero nfudde. Nga tuddayo e Busega nga nsanga omusajja gwe naguzeeko ensenene. Omusajja mukulukulu mukadde alina n'akaana akato. Mba nakatuukawo nga n'abantu abalala beekunganya bamubuuza biki biwatadde mu nsenene, biki musajja gwe byotuteredde mu nsenene, nga bakwata akaana bakayisaamu empi, akaana kayogereddewo. Daddy alina by'ateeka mu nsenene, biki biki, ensenene zireme kuwunya, ensenene zireme kufunda. Akaana nga kajjayo eddagala nga banamwe fomalini. Gwe bakuba emirambo gireme kuwunya. Akale, ensenene ezo zettanirwa nnyo bannayuganda, naye ate munnango oyo aba avuddeyo n'ayogera ebigambo weebityo kiregeeza tuba tulina okugenda maaso n'okuba nga tweraliikirira. Eddagala erya formalin kimanyikiddwa nti abamu abamenya amateeka baliteeka ku nnyama, abalala mu byennyanja, kati woba nga waliwo n'abaliteeka mu nsenene kiregeeza nti ekyo ekintu kya ttabbu ate kibi nnyo nnyini ddala. Jukira waneno kasita kuwera omwezi ogwe 10 n'ogumu eyo November ogwe mwezi okumanyikiddwa nga ogwa musenene. Abantu bangi nnyo bettanira nnyo okudda mu bizinensi y'ensenene. Naye oyinza okwesanga nga wayitawo emyezi nga n'ensenene tozisuubira eyo mu mwezi ng'ogwokubiri era osangayo abavubuka mu mpolampolo mu kibuga abatambuza ensenene. Kati kiregeeza nti bano bagenda kwongera okweraliikiriza abantu bakola batya ensenene ezo bo ne basobola okubanga bazirina okutuusa olunaku olwo. Abamu badde bagamba nti ensenene bazirunda naye kati olw'omuntu eyakoze akatambi kitegeeza kyongera okusattiza bannayuganda abettanira nnyo okulya ensenene. Naye abangi abalidde ensenene era bangi bali ensenene naye jasi kyentegeddemu kiri kintu kimu nti omuntu bw'oba waakulya nsenene fuba okulaba ng'ozooze ekimala. Zooze omulundi ogusooka, ozooze omulundi ogwokubiri, ozooze n'ogwokusatu. Ensenene gy'olina okuteeka mu ntamu okusiika erina okuba nga bw'ojooza amazzi era agavaamu gaba meeru oba gaba piwa woota galeme kuvaamu nga tegalaga kala ezitategeerekeka. Okitegedde bulungi nnyo awo bw'oteekeddwa okuba nga oziteeka mu ntamu osobole okuzifumba. Then waliwo n'abantu bangi nnyo saawa zino eno nga bakimanyi nti nno ensenene ze batunda ezimu nvundu kubanga ensenene weesulawo omanye ekibaawo ebeetandisa okuvaamu akasu. Kati kye bakola kwongola yawe ensenene ennamu ezitambula afunayo ng'ekikopo kimu n'amala n'akimamirira muziri envundu. Kati gwe bojja bambi okugula ogenda okulengera ng'ensenene ziri kungulu zitambula kumbe ziri wansi munda ate ziwunya nvundu. Bw'atuuka okuwa ayoola lumu ng'ateeka mu kaveera ogenda otuusa ewaka mu kataasa oba mu katamu ng'olaba ogenda siika mirambo myereere egyafudde dda sinakindi nga gitandise okuvaamu ogusu ogubikale. Naye oyinza obutamunenya kubanga baba tebaamuwadde empe babeera bazimuwadde kuzitunda kati nga naye afuba kulaba nga ajjayo sente ze. Kati kitegeeza ki?
akiregeza ndowooza era waneno abo bekikwatako bebalina okugenda maaso n'okuba nga beekebejja ensenene zino kuba kati ku nsangi zino eno bw'otunuulira enguudo zonna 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 ezifuluma Kampala that is olw'e Masaka olw'e Mityana olw'e Hoima ensenene ziyingira Kampala saawa zino drone tezikyavuga bantu ntono nnyo ezivuga abantu kati drone ozisangamu abikutiya bya nsenene nga ziyingira mu kibuga ozisangamu bikutiya bya nsenene ezimu nga ziri waggulu bazisibye mu maizi ne moroka zebapakira amayirungi nga bazitwala eyo Sudani obanga bagatwala eyo Sudani ne zino kati weziri ogisanga ewenyuka buweewo adduka oinafuddeyo saawa emu ayagala atuuke e Kampala ndowooza ku saawa nga ssatu batikule maali bagitunde kwegamba kati n'olabanga n'obunkenke tukyaliwa neno ntino tugamba ensenene zireka baziteekamu eddagala naye ng'ate n'engeri abazitambuzaamu sipiidi gye bakozesa nze ndaba ya waggulu nnyo osanga omusajja asibye ebikutiya waggulu biri nga 8 munda emito gyonna gyonna agitaddemu ensenene naye nga takisi edduka ng'edduka ovanga ku motoka gy'olabira n'omusaidi mmira oba wakagitunako bweti ng'ekuyisizza kale n'ekyo abakwasisa amateeka g'oku nguudo mu kitunuulire nnyo kati awo nga tuvuddewo waliwo era ababoodabooda abatemera myaka gy'obukulu 5 abagenze mu maaso n'okuba nga abeemulugunya jukira na minisita omubeezi ow'ekibuga ekikulu Kampala amanyikiddwa nga Kabuye Kyofa Togabye ono yagenze maaso n'okuba nga agamba we yabadde asinziddewo ku Media Center nti ababoodabooda bonna abasukka emyaka 50 bagenda kubeera tebakkirizibwa kuzivuga mpoziko ng'ogivuga ng'ogenda mu bibyo naye kasooba ng'okonya emyaka 5 ebyokugamba nti nno ogenda kuvuga pikipiki ogenda kubeera ng'obivaako nonno waliwo abantu abavuze pikipiki okuvanga ba myaka 2 nga bazibaddemu okumala emyaka 3 ng'omuntu yatandika okuvuga pikipiki nga buli mu meeti obukadde mubujjukira nga bukyaliwo agimazeemu myaka 30 kati alimu 5 bambi abalala n'agula piki ye n'agiwa omwana agimuvugire bw'atuuka eyo gy'alaze emirimu ne gigootaana n'agamba ku myaka gyange 5 kantandika okwevugira kapiki kange nfunemu ekyokulya naye munnange ebyo byonabyona byabadde abyogera tiyabitunuulidde oba piki mwoweredde abaana bo oba mwozimbye amaka oba mwozimbye ez'abapangisa tebimukwatako bwe kasooba ng'oweza egy'obukulu 50 kigambibwa nti ogenda kubeera nga weesonyiwa booda kyamyuka nankulu wa KCCA amanyikiddwa nga nginiya David Luyimbazi onagambye nti ebyo byonna ebyogerebwa tebigenda kubeerawo n'agamba nti ffe tulina bye tutunuulira nga twekebejja abo bapikipiki kasita oba ng'owulira bulungi ekyo kimu amatu go nga gawulira bulungi kasita oba ng'olaba bulungi kasita oba nga tolina zino ndwadde ensimbu n'ebirala ate nga n'omutwe gwo bwe bagukebera gusaza bulungi gukkirizibwa okulinnya ku luguudo n'ovuga piki nga tekiriko myaka kati simanyi oba n'olyatunuulidde nti abantu abatera okuyingira emyaka 5 kudda waggulu oba tebawulira bulungi oba tebalaba bulungi nze naawe simanyi kubanga bo bagezezaako okwewolereza ne bagamba nti ffe tuli bantu bakulu tetumalaga wemula tuli bakwata mpola n'ebirala ate nga kituufu bw'osanga omuntu ali myaka 5 ng'akutadde ku piki ye ekisooka tebamupapya ekyokubiri bagondera nnyo amateeka g'oku luguudo abo abasajja ye muntu g'osanga n'omugamba salamu ebitala tugendeze ndi kubude n'agamba nedda tujja kutuuka kakkana owulira bulungi nnyo ye muntu g'obeera naye nga tolimuwulira ng'awemula ekigambo oba ng'ayogera ekigambo kyonna eky'obwomu kale kwegamba bakakkamu nnyo babeera nnyo siro mu bintu byabwe kubanga baagala omulimu gwabwe gusobole okubanga gutambula nga bwe bagwagala kati waneeno yinginiya David Luyimbazi ayongedde n'agamba nti abonabona bonna abagenda okuddamu okubanga bawandiisibwa
Bagenda kugenda mu bifo bino wamanga okuli Impererwe primary school eno wagenda berawo J and K driving school yerigenda kubanga libatendeka then Chisasi primary school wagenda kuberayo BK transportation driving school nayo yerigenda kuberanga litendeka matters primary school lino lisangibwawo Lubaga wanunga waliyo Tamales driving school ligena kuberanga libatendeka then Chita and the primary school yogena kusanga yo prestige mwume na mwena mwena baboda bogende yo nowe wandi size yo bagena kuberanga babatendeka then Nakasero primary school wagenda kubera yo aba Century View bagenda kuberanga babatendeka babatendeka engereje muino gobera mu amateka go kungudo engereje muina okumamu obuntu bulamu sibya kulwanagana ati atenkubyono atenkubyoli nedda bagenda beranga babalaga engereje muino okweisamu yechugunjo fukale wanono nono tumwerabera emitwalo ja mukaga emitwalo mukaga mwamu ino kujisa sura mchitegede bulungi nyo atumwerabira okufuna reflectors yes kale nola guli deryo onsigadde nze Segawa Murishidi.